era ffena tunakkiriza nti Muhammad Ssejjirinya ne munne Arani Ssewanyana babavunaana emisango egy'okubateebereza okuba nga baalina kye bamanyi ku bijambiya ebyali e Masaka naye nga buli munnansi yenna akimanyi nti baali tebalina kakwate konna. Naye era nakugamba nti tageti yali enkulu yali ku Muhammad Ssejjirinya oluvannyuma lw'okulya ssente z'omusajja n'atakola byamuweebwa kukola. Amateeka n'obukwakkulizo byaliwo n'abivaako. Saagala kubeera nga ate nakuwalira wamu na muganda wange. Nze nakuwalira wamu nnyo naye kuba obulamu bwa mulundi gutya gumu. Naye kampite wano okutegeeza bannayuganda mwenna bw'osalawo kulya lya okkiriza amateeka n'obukwakkulizo by'omusajja. Kuba ogendayo omanyi mu nnimiro ya sitaani tebasigayo. Bw'osigayo kwagala butegeera tojja kungula. Kyekibonyaabonya muganda waffe yasiga mu nnimiro ya sitaani n'ayagala akungule nga tannaba ebibala ebyo kwengera sitaani kubinoga. Sitaani n'amugamba nedda ssebo leeta mu wiiki eno yennyini gye tuli mu kumalako oluguudo lw'Ekyengera Mwasanjala highway oluva e Masaka lwagwamu tuli fenna era yunura naye kulaga nti oluguudo olwo lukola ki eruziba ekitali kibi kubanga kalami tezibaawo ne Dubai twalabye nga omuyaga amazzi na biki naye enjawulo eriwo ekulagira ddala nti gavumenti ya Wanakagama ono yagwa kisemberayo ddala era tuli mu kusoberwa okw'ekitalo ng'eggwanga nti n'enguudo zennyini enguudo ziconnecting access roads ezo ziwandiike nti luno lukutuse naye tusobola okuyita ku luno bwe tuti ne tuyita Nakaziba ne tuyita Kasenge ne walala tutuuke nga wala Masaka ne tukozesa luno olw'Empigi nga zo ate ziri mu mbeera mbinyo era abantu baafuna okusomoozebwa kwa traffic jam ku lunaku oluguudo olwo lwagwamu okutalabikangabo mu Kampala naye nga tulina gavumenti emaze mu buyinza emyaka 40 gagenda kuwera gaweddeko nga yembeera eyo mwe tutambulira nga bannayuganda. Kakati ebyo ne tubivaako bwe tudda ku ekyo bw'otunulira ffe tuli basajja balumi na balunzi naye osobola okutunulira omuntu ali ewaffe eyo ekiboga mu nsozi eyo ekalwayo ne mu Kafunda ng'ali mu lusuku lwe ajjamu amatooke naye nga n'emmotoka okugatwalayo eganone mu lusuku tesobola kubanga ne zino enguudo zino eza maaramu zino gavumenti eno obusobozi ereme n'obuteeka ku district level nti buli district at least ebeere ne road unit number esobola okukola ku nguudo ezo emaze mu buyinza emyaka 30 n'omusobyo eyerokera 40 eyo katuveeyo kale mu kyalo wala nnyo tugambe nti katujje Kampala Metropolitan kilomita 5 okuva mu kibuga ekikulu niwankubadde n'ekibuga ngenda kituukamu naye katudde mu Kampala Metropolitan. Enguudo ezisinga ono zagambye zaali badde ziyamba ku jaamu kansala atiikirira Makerere wali oluguudo luva ku lawundi ya Mochale olusalawo ne lugenda wali mu Katanga ekyamazima lubi nnyo luli dangerous wali luliko n'omwalo omubi ennyo abantu basobola okufiira ne Lord Mayor yagaana nakati bajja dukola yagamba tebajja lukola oba sente zajja ngera sente bwe zigenda okukola enguudo z'ennansana bano ne bazisimbire kuuli era n'abantu basobola ozisimbire kuuli sente ze basimbidde kuuli zineebuzembuuza yes nti esente bwe zajja okutereeza enguudo za Kampala mu madivizoni ag'enjawulo bwe zaatuukira ku Weekitiibwa Ssaalongo Erias Lukwago yazigaana n'agamba tezijja kufuluma era enguudo tezijja kukolebwa. Netwebuuza ati kakati noonya Sserunjojo weddemu mubuuze Lukwago nguudo kize yagaana okukolebwa. NRM bwe yajja mu buyinza saze na likodi nnungi tetwalina nguudo za kolansi ziwera kilometers ntono nnyo. Ekisooka tusoose ne tukola highway era Museveni yagamba ati genda buli luguudo lufuluma Kampala olabe oba sirukole. Essaawa lwaleero abantu baasimagiriranga mu mamotoka naye essaawa lwaleero bw'ogamba nti nsimbula Kampala ngenda ggulu kikutwalira butwaliza essaawa obanga abuukire ne mu nnyonyi ng'oli ggulu teriyo highway. Kampala kyekibuga ekyasinza okuba n'enguudo embi naye lwaki lwa bukulembeze bwa Mwami Museveni. Oli ayinza okugamba nti Lord Mayor wa FDC naye fena tukimanyi entambuza KCC egyetambuzibwamu ennaku zino
nti road mayor yasigala nga nawa ceremonial road mayor takyasala nawo ku nsonga bweziti nti luno oluguudo lukolebwe ti wabula ate nezaagadde okukolebwako road mayor avudde nakulaga nti obubbi bw'enguzi obubbi bwa ssente bwetobese mu projects ezo tewubanga Kampala meya Mulyanyama nga owunzika n'angamba nti ate road mayor naye alemesezza nnyo enguudo wano mu kibuga Kampala oli era simanyi bwana Mulyanyama muwanye ekitiibwa naye ekizibu ekiriwo nti bwe tubeera ffe mu council zaffe gye tuteeseza ebiseera ebisinga ffenna tweyagaliza kubanga Mulyanyama wa Nuupu wange naye nze siri mukulembeza ayagala ennyo okukyamukiriza abantu naye njagala okutegeeza nti road mayor kyakola gwe mulimu omutuufu yadde FDC gwalina okukola nange ne bwe nandibadde road mayor gwe mulimu gwenkola mbuuza gutya tosobola kuŋŋamba nti standard y'oluguudo World Bank oluguudo olukolebwa mu Kampala wano erubalira ku biliyoni 3.5 nga luliko amataala luliko walkways abantu batambulira pavement luliko gata amazzi we galina okuyingira galeme kubanga nga amazzi gakwata mu bisenge by'abantu nga luli ku 3.5 billion standard buli 1 kilometer wano e Kampala nga ba executive director ne engineer Luyimbazi bataddewo buli luguudo kilomita okuva mu kibuga wali eri ku Salama Road okutuuka emunyonyo oluguudo lwabadde yogerako nga buli kilomita baagala ogikozesa obuwumbi 14 obwa Uganda. Elias bwayimuka n'agamba nti nedda obuli wanguzi kale newankubadde twetaaga ekkubo likolebwe naye essente z'omuwi w'omusolo grant muzikosa bubi essente zandikoze enguudo 2 batekiniko baagala zikolera mu luguudo lumu. Ekyamazima enguudo mu Kampala waliwo ezikoleddwa bwe ntandika kumenya enguudo ezikoleddwa mu division zonna 5 obudde buyinza okuziba so kati ezo ezikoleddwa amaanyi ga President Museveni yes ne government ezitakoleddwa bunafu bwa road mayor ezimu eziba zigenda okukolebwa road mayor waliwo wayingiriza mu politics nakunga ab'ebibanja ne bata ezo tazibaamu olumu gavumenti emulemesa n'abantu ne beekyawa kati nyera kuwa ekyokulabirako oluguudo lwa Salama lugenda paka Kiruddu era olaba gavumenti erimu kwegayirira abantu tetulina ssente zisasula abantu wabula mwe abalina ebibanja mutuweeko waakiri 40 kubanga enkoleze ekolebwa ku nguudo ng'okuva Namirembe Nabulagala Road enguudo nnyingi ezikolebwa bwe zityo ne kansala ayogeddeko wano ekazo bagenda kutula n'abantu so olumu enteekateeka ya gavumenti olw'okuba nti ffe tukkiriza nnyo mu bantu ba bulijjo n'obwannannyini kubanga constitution yabawa obwannannyini ku bintu byabwe tumala kusaba tubane mutuweeko fuuti wano tugenda kuyisaawo oluguudo bwe bagaana mu supplementary budget naliki lwaki bazeeta mu kusasula abantu bano sente ziba tewaliwo kisinga kuba kyabbe nga kukola luguudo enguudo zeyasanga nga namu aziwomogoddemu erinnya zimulemi n'okuddaabiriza amasomero yagajjako amabaati abaana basomera mu miti so njagala okutegeeza General Museveni olunaku lumu ne bamugamba atambulire kagaali oba kapikipiki asobola okumanya ensi nti tuli matongo omusango gugwe oba omusango gw'abantu baba bataddewo okukola ani abasaawo General Museveni talina gwasaawo nga minisita yeye buli kimu era baakusaawo n'oyagala obere n'obuvunaanyizibwa mu ministry kati oyinza oluyimba Katumba bamala nti alina obuyinza obwaki obwawa asobola n'okulagira atasobola yadde okulagira akaguudo akagenda ku luzzi nti bakayiseemu tulakita oyo abeera minisita teri chorus olutaba minisita General Museveni ye buli kimu iye ne muganda we Sale ne mukyala we Jeneti ne mutabani waabwe Muwoozi mpozi ne mukodomi waabwe Lwabo be basalawo buli kimu yaragiro bibika kagenderere mwami Museveni okudibaga eggwanga lino Uganda yakwata sente z'eggwanga n'azitwala ewaabwe Kongo ne zikola oluguudo n'akwata sente z'eggwanga n'azitwala e Rwanda ne zimba amasomero. Fig Media bulungi ali Fig Media ogamwete najo kasete bikimu kitambula bulungi muzikala haja bulungi Mshafi Kulwanga nzaliwo okubatuzaako programu yaffe the earthquake obunkenke sabiti wedi tasobola kubeerawo bali mu mbeera enzibuzibwa gimunyaaminga Mukama amuyise tusaba Mukama Katonda amusaasire ebyamusobako n'ebingi bitugenda kubeera natugira olunaku lwaliro mu byo tugenda kwogera ku embeera y'enguudo wano mu ggwanga Uganda
buli woyita linnya. Nalabye omwana ku social media ng'awaana President Museveni n'avaayo n'agamba nti buli agamba nti President Museveni takoze ng'ali ku luguudo lwa Salaama n'olugende mu Kiruddu agamba alabire ku luno naye nga otunuulira oluguudo oli yarabbi oyinza okuseka n'ogwere so kati ate atogere ku nguudo enguudo zonna ebinnya biyitirivu nnyo nnyo ddala ne lwe bakoze leero enkeera osangamu kinnya we bazirikidde wonna enguudo z'abahonorable Kuzera nabo zebaliko nazo zonna oziraba nga nzibu waliwo ziri zebatera okukolako ezeeno mu byalo nazo ziyitawo ennaku ntono nnyo nga zitabuse so eyo yonna twagala tubitunuleko olunaku lwaleero tulabe ngeri ki gavumenti kyesobola ate okutaasaamu kino oba ffe ng'abantu tugenda kutunulira ku mbeera y'abasuubuzi engeri gavumenti n'ekitongole kya URA gye kinyunyutamu abasuubuzi kirekawo ikonomi y'eggwanga Uganda kuba abasuubuzi kati ndaba bangi batandise okwerekereza tebagaa nti abaana byandibanga ebyobusuubuzi biganye katugende tuddeko mu kyalo osanga enkumbi yeneeyamba twala tubeere nga tutunuulira ensonga ezo n'endala nnyingi zetugenda okuba nga ati tukoonako naye nga mu zo ezo tetugenda kuba nga tuzisuulirira naye mu byonna wano nga mubuuza ku bannayuganda waliwo omwana yapositinze akantu munanno yapositinze Honorable Kyagulanyi ng'agenze okukyalira Honorable Segirinnya e Nairobi n'amusanga mu mbeera nga mbi nnyo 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 okusinza ku bifaananyi bitwalabye naye omwana yavudde n'apositinga era nalaye nga bannannuupo banne omulinaamu ku bakulembeze bamwebaza okupositinga ekyo kubanga bagamba nti abantu balina ozzookoka nga bagamba nti lwaki mwembi babasiba babiri ne Honorable Ssewanyana naye munna alabika bw'ati noona alabika bw'ati ekintu ekyo nze bwe nakisomye nalabye nga ate kirina engeri gye kigenda okuba nga kittamu ebyobufuzi by'eggwanga n'obukyayi mu bantu kubanga oli bwavayo n'agamba nti Honorable Segirinnya yagenda mu ddwaliro ng'owedde alina obulwadde wali omukyala yavaayo n'akyogera nga Honorable Segirinnya yakagenda mu ddwali mu kkomera agamba nti wadde mumusibye naye alina obulwadde bwe buti ne bwe buti so njagala twogere ne ku mbeera eyo etandise okuba nga etandika okuba nga etambula okusabira n'omuloodi yagenza okufuna obujjanjabi akomewo nga ali talatibu waaw neyanza moderator era nyagala okwebaza ssebo mu ngeri yemu nga sirina kwebaza nzikiriza nkusaasire okufiirwako Haji Munyami Sabala mugaziyize kabuliye wamu n'abantu bonna abatufuddeko mu bitundu byaffe era nabo tusaba Allah abasaasire ebyabasobako mu duniya mu ngeri yemu twagala kusaba abalwadde bonna mwe muli ne muganda waffe Muhammad Segirinnya Allah abasuuse basobole okuddamu okumutendereza oba oli ayo balabe ku maanyi ga Katonda kye gakola ebintu by'okulwala mu nsi bino bintu bya bulamu ate era ebintu by'obulwadde bibeera private oba personal so Honorable asobola okuba nga yagenda mu ddwaliro nga mulwadde naye tukkirize tugaane nti n'embeera y'ekkomera naddala amakomera gaffe wano mu Uganda and Africa at large sige makomera amangu osobola okusinzira okwo n'ogamba nti omuntu bw'onaabeerayo ogenda kubeera ng'ofuna medical care entuufu tukola nti abantu bonna abasinga buli bagenda mu makomera mu kifo ky'okubeera rehabilitated ne bavaayo n'obulamu obulungi ddala omuli noga nti omuntu kituufu abadde mu kkomera kubanga ekiteesa abantu mu kkomera bayira abantu balina okukimanya si kuba nti omuntu alina okubonerezebwa no obonerezebwa naye ate era n'obeera rehabilitated osobole okudda mu bantu ng'oli muntu asobola okuddamu okubeera mu society kyannaku nti Honorable Segirinnya essaawa zino ali mu kusasulira oba oli awo kubanga Honorable nga tannagenda mu kkomera ayinza okuba alina obulwadde bwe ng'omuntu naye nga tannagenda mu kkomera yali afaanana atya yali musajja alabika obulungi ng'asookuba nga alina obulwadde bwe ng'omuntu naye ng'ate abucontaininga oba bumaintaininga mbeera naye the fact that nti yamala almost omwaka mulamba n'omusobyo mu kkomera awatali bujjanjabi tafuna medical attention ennungi
kyokka nno ekisinga n'okwenyamiza ng'aliyo ku misango gye wandiise emijweteke oba emisango emifumbirire kubanga nze naawe tukimanyi Honorable Seggirinya tayinza kuba nga yalina olukwe mu kittabantu ekyali e Masaka. So awo nyininyini njala okwongera omusaasira era n'okumala okutegeeza nti tetuli naye nga bananuupu tuli naye nga banankyukakyuka twagala kutegeeza nti tumusabira era asobole okuba nga asuuka mu mbeera emingi eyo akomewo abeere ne viga eyo nga abantu b'e Kawempe gyakikirira wakati tebafuna representation mu parliament. Kati Honorable Ssewanyana naye atajjiramu. Honorable Ssewanyana simanyi lwaki nze sagala nnyo commentinga ku bintu ng'ebyo kubanga omuntu oyo kyapostinze simanyi kyabadde ategeeza exactly behind his mind oba yabadde ategeeza nti Honorable Ssewanyana yeyawona obutwa eyamukola kiyamutusiza ku mbeera eyo oba Honorable Ssewanyana mulamu oli si mulwadde egamba saategedde kyabadde mabega wa bwongo bwa muntu oyo naye nze mmanyi nti Honorable Seggirinya mulwadde naye mmanyi nti obulwadde bwe ne waba yalina obulwadde nga tanagenda mukomera bwali amplified nti okweyongerako nga ye webale nnyo kwaleetebwa embeera ebeerawo mu makomera g'e Uganda muwaso nga Honorable oyo fena tukkaanya manze nganze mutima wange nkimanyi ne Munnayuganda ali eyo okimanyi Seggirinya tiyalina lukwe mu kitabantu ekyali Masaka nga nkujjako akazindaalo olowooza Honorable Ssewanyana wadde abantu batandise okuba nga bamusongamu olunwe mu mbeera ya Honorable Seggirinya kati gy'alimu ng'olowooza ye akadde ke yeewa ng'avudde mu kkomera n'asirikamukko embeera eyo Honorable twayavayo n'agamba nti baali bakibalagidde ye n'asirikamukko ne yeesooka neyejjanjaba yamala okwejjanjaba n'adda bulungi n'akuba n'ekidaala Honorable Seggirinya yavaayo mangu nnyo n'akomawo mu bantu olowooza teyeewa budde bumala. Honorable Seggirinya teyakomawo nnyo mu bantu wabula njabalira tukkiriziganye nti abakulu abo bonna bava mu makomera naye ng'embeera yaabwe ey'obulamu si nnungi. Ate Honorable Ssewanyana alaga nga ate Honorable Ssewanyana bwe yabeereranga ne mu kkomera ng'alaga nti ye munafu nnyo okusinga kwani naye nga bwe nkugambye nti omuntu bw'afuluma mu kkomera asobola okufuna treatment ennungi. Honorable Seggirinya tukakasa naye agifunye naye nga bumanyi ebintu by'obulamu omubiri gwo si gwe gwange obulwadde obukuluma buyinza okuba si bwe bunnuma n'ebirala ng'oba oli awo yensonga lwaki health oba obulamu bwa Honorable Seggirinya ate bo bweyongedde kuba bubi naye saagala nze kukirowooza ng'abalala bakirowooza kubanga era awo bwe buzannyo nakyemalira bwakozesa buli lwalaba nga mubanga abakkaanya bwe muti ng'ateekawo ekiyinza okwongera okubaawula wakyangu nnyo oyo okulowooza nti embeera ya Honorable Seggirinya eriwo kati Honorable Ssewanyana yaginamu omukono nga bwomanyi ebyobutwa biki baali mu kkomera bwe bityo so byona eyo tusobola neyanziga abali ku Facebook live nobali kubeeranga kwe muli abali ku YouTube nammwe mwe bali kubeeranga kwe muli ne program the earthquake obunkenke twogerera ku nsonga eziri mu ggwanga lyattu lino Uganda. Honorable Kagame Museveni awooma ndabye nga n'okumuggyako toyagala ingamba omusajja ayagala batu baninge bagambe nti abaayi copyright lwo era kusimanyi weetaatukwate ate jja tukwata oba mwami emo n'oyogera naye noga abasajja kintu ze yakireeta sebo neyanziza nnyo kumpa akakisa kano okubuuza ku bannafik media abatulaba abali live Facebook tubebaliza ddala nno n'abali ku YouTube mukola kyamaanyi nnyo oba oli awo okwerekereza ne muteekako akasente ne mba nga mufollowinga fik media eno oba oli naffe kutukubaganyiza ebirowoozo nga bannayuganda sooka ssebo kusaasira lwa mukadde waffe jjajjaffe yatuvudde ku maaso era tusaba Katonda amuwumuze mirembe ne bannayuganda bonna abafunye ebizibu abalwadde tubalaba twongera okubasaasira naye Katonda yasinga okuba nga yemuwonya era tujja kusaba Katonda ssebo abateekeko omukono oguwonya bonna abalumizibwa babe nga bawona baddemu bakole kubanga eggwanga buli muntu twetaaga buli mutunga mulamu. neyanziza njagala tutandikire ku nsonga eriwo kati obulamu bwa Honorable Seggirinya
buli ava mu ddwaliro afaanana alina faanana bw'atyo buli ava mu kkomera alina kufaanana bw'atyo talina kufaanana bw'atyo kubanga Honorable Kuzira byabadde ayogera si bituufu kubanga abantu bangi nnyo bakwatiddwa ne basibwa Besigye yakwatibwako n'asibwa ndoza bannabyabufuzi abasinga abamu tubalabyeko ng'oluvudde ba Edi Mutwe baani nga bakuba embaga tebalwalangako so kitegeeza nti embeera y'amakomera gaffe si eri awo yeeraliikiriza nti omuntu bw'avaayo alina kulwala butawona amakomera nungi sebo tutwala obuvunaanyizibwa nze ebiseera ebisinga bingi gwanze banzijanjabira Mulago ebiseera ebisinga tuyisinganya nnyo n'abasibe banga bw'obanga oli mulwadde eruzira prison ekuwerekera bulungi nnyo n'ogenda n'ofuna treatment n'ekuzaayo era ekyo nkimanyi bulungi nnyo nti gavumenti ekikola mu kujjanjaba abantu ne Honorable Segirinya abadde ng'afuna obujjanjabi bwe yabeerera mu kkomera ne Honorable Sewanyana bonna baafunanga obujjanjabi naye abantu b'e Kawempe njagala kubasaasira nti bafiiriddwa obuweereza Honorable Segirinya bwe yali atandise era bagenda kumiisinga nnyo kubanga olaba nti no tagenda kufa bakatonda ayinza oba kyamutaddewo naye speed Kawempe is it north abantu engeri gye yali abakoleramu ebintu tewaliyo mbaka wa parliament yabikola okusinzira ku Segirinya bye yali akoze nga ataddewo eddwaliro ataddewo ambulance abakyala bayambibwa abateesobola n'ebirala bingi so abantu b'e Kawempe mbasaasira nnyo nti bamiisinze nnyo omubaka waabwe oba oliawo nti emyaka 5 Segirinya singa abadde ku ground baali badde bafunamu nnyo okusinga kiriwa engeri Segirinya gy'abadde ataddewo ebibadde bibaleme tewali tetusobola kutukosa kubanga ffenna kye tusinga okwagala bwe buweereza kubanga toyinza kuŋŋamba nti Kawempe North bwe banga bafuna service tatenze wendi ali mukijja kunkosa bw'abanga Segirinya bw'agende wa Minisita Katumba ow'ebyenguudo n'alobinga oluguudo ne balukola bulungi nnyo mu Kawempe North nange mpitayo bw'agenda nasigala Minisita w'ebyobulamu Lusa Achenge n'alobingira LSS centers eziri mu Kawempe North eddagala ne banga gye liri zate mba nina tabu basirina tabu so tunyola wamu n'abantu b'e Kawempe nti bafiiriddwa obuweereza oba oliawo Honorable Segirinya bwe yalikoze eki bwe yali badde akolera abantu b'e Kawempe North era tusaasira nnyo era tusaba nze Kagame wendi ali munsaba nnyo bambi Honorable Segirinya awone akomewo mu kitundu aweereza abantu ekifo kye temukyetanga abenare tukivuganya era nakali tulina gwe tuleeta gwe tuli mu kuteekateeka nti singa ekisanja kiba kiweddeko tujja kumuleeta tugende mu kalulu kubanga ffe ebyaffe tugenda mu kalulu okukanya n'abatandise okusonga olunemu Honorable Sewanyana sobola kukanya nakyo kubanga buli omu alina obulamu bwe Segirinya bwe yali atandika ebyobufuzi kansala wuyo agenze ku KCCA tetwamanya nti yali alina ebirwadde bimusumbuwa naye ripooti z'obulamu zize zibeerawo nti alina obulwadde ku kibumba alina ensigo alina n'ebirala naye bamaze kukola ki bamaze kumusiba ebiseera ebisinga ekkomera lwe bakusiba lisobola okuttula ebirwadde byonna ebibadde mu bino ebisituka kubanga oba oli mu mbeera gy'obadde tomanyidde so oba oliawo nti Segirinya bwe bamukwata ne Honorable Sewanyana obulamu bwe ne kubanga tulina system zombiri ziba buli omu alina yiye blood group za njawulo system yombiri immunity n'ebirala so sirisobola kiteeka ku Sewanyana gwade Sewanyana twamulabako nga naye azimbulukusa amatama nga gagezze nga yina azimbye omubiri niye oba oliawo y'omubiri gwe mugumu nnyo okusinga gwa Segirinya kijjawo kya gavumenti okubanga nayo eri mu kino kiriwa mu bulwadde bwa Segirinya tetusobola kiteeka ku gavumenti kubanga betulabye abanupu abakwatiddwa ne bavaayo ngesabo bali mu kweyagala bangi nyo be bakwata kuwadde ekyokulabirako ba Edi Mutwe n'abalala olwavaayo mu kkomera beeyagala tebalina buzibu ne Sewanyana yennyini era yaliko embeera y'ekkomera yamuyitamuko katono n'amala n'obulala ne bamukuba ekidaala era waali alabika bulungi so buno obulamu bwa Segirinya ye nga Segirinya alina ekizibu ku bulamu bwe naye tusaba kasita ekirungi gavumenti eri mu kumujjanjaba tumanyi nti ajja kudda engulu gavumenti emujjanjaba ate singa si gavumenti yalituuseeyo era yavaayo kolumu n'akola ki bintu bya gavumenti tebiba process bayita process naye gavumenti yamala ne processing ensimbi era ali mu kujjanjabwa neyanze wanjisebe omulodi naye yomukati kubalwake saba muze konna Fit Media banyabo ne basebo abatulaba n'abatuuliriza mbalamusizaako buli mu kiti kye nze sendi watwaha
muna FDC Katonga ayogera ebitakaddewa mbagaliza okuwuliriza obulungi n'okutulaba n'okugoberera kigambo ku kigambo kansooke okutuusa okusaasira kwange eri pulezidenti wa FDC Katonga omulodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago obukosefu bwalimu era tusaba Mungu ayisize ku basawo bamujjanja batereera akomewo aweereze bannakampala bannayuganda ne bannakibiina kya FDC era sebo nzikiriza ntuuse okusaasira kwange eri ggwe ne Fik Media wamu ne famire eya Muzeeyi Munyami okuviirwako jjajja waffe abadde atuwabula era atuzimba mu bintu bingi tusaba Mungu amusonyiwe byamusobako ng'omuntu era amuwejja na Firdausi mu ngeri y'emu nja kusaba bannayuganda bonna okusingira ddala abantu b'ehoima bana FDC ehoima okuvanga lumu founding father n'abakulembeze ba FDC Katonga tujja ehoima okumanya biki bemwagala okukolebwa mu kibiina kyammwe ekya FDC Katonga. Njaga ozike nawe ku nsonga y'emu tuliko ey'obulwadde bwa Honorable Ssegirinya n'engeri gy'afaananamu kuba nammwe ndaba gyemuwulikedde ffe baani b'otegeeza batera okusiba ffe abamu ku ffe tusibiddwako naye Honorable Kwizera ssebo ne baba yeekalakaasizza tebamukwata yaani Honorable Kwizera Lubongoya wali omulabyeko mu kkomera bafaanagana Honorable Kwizera ekyo gwe okyogedde kakati bannayuganda balina okutegeera nti omusango omukadde gwe gusala omupya nsooka okusaasira muganda wange Honorable Ssegirinya wa muganda waffe omubaka wa Parliament owa Kawempe North obulwadde bwalimu si bwe bulwadde obwa bulijjo nja kusaba obategeeze programu eyakolebwa ku Honorable Ssegirinya ziringa bbiri waliwo eya wanu ndi wanu nga tuli naawe newabeerawo neyakolebwa pane namba ebisinga obungi bannayuganda basobola obitegeera ku ezo programu omubaka Muhammad Ssegirinya luno lumbe lukwatire olumuliko naye ennaku zino embeera gye tulimu ya tekinologiya era waliwo n'ekitongole kiramba ekya ICT kina ne minisita n'akikulira waliwo ensi bbiri ezimanyiddwa waliwo Russia ne North Korea nsi nzibu nnyo mukola akatwa naye ate ffena tunakkiriziganya nti abakulu gye basinga okubeera nga bataayayiza era ffena tunakkiriza nti Muhammad Ssegirinya ne munne Arani Ssewanyana babavunaana emisango egy'okubateebereza okuba nga balina kye bamanyi ku bijambi ebyali e Masaka naye nga buli munnansi yenna akimanyi nti baali tebalina kakwate konna naye era nakugamba nti tageti yali enkulu yali ku Muhammad Ssegirinya oluvannyuma lw'okulya ssente z'omusajja n'atakola byamuweebwa kukola amateeka n'obukwakkulizo byaliwo n'abivaako saagala kubeera nga ate nakuwalira wamu na muganda wange nze nakuwalira wamu nnyo naye kuba obulamu bwa mulundi gutya gumu naye kampite wano okutegeeza bannayuganda mwenna bw'osalawo kulya lya okkiriza amateeka n'obukwakkulizo by'omusajja kuba ogendayo omanyi mu nnimiro ya sitaani tebasigayo bw'osigayo kwagala butegeera tojja kukungula kyekibonyabonya muganda waffe yasiga mu nnimiro ya sitaani n'ayagala akungule nga tannaba ebibala ebyo kwengera sitaani kubinoga sitaani n'amugala nedda ssebo leeta era n'abimuggyako nebyasiŋŋaanibwa nga bibye nabyabitwala naye mu mbeera eyo nyongera okuyita wano okulajanira Mungu addemu awo omukisa ogwokubiri Arani Ssewanyana ne Ssegirinya baddemu beyagalirako mu ggwanga lyaffe Uganda ate kiba ekyokulabirako eri bannabyabufuzi okusingira ddala ab'opposition abakyalina enkola y'emu ey'okwagala okulya ssente z'omusajja nga si beetegefu kukkiriza nja kuwa ekyokulabirako ky'ababaka babiri omubaka wa Kawempe era aliraanye munne munnamawulire munno
yebe yalya yakkiriza amateeka n'obukwakkulizo ne bamugonnomolako TV ne bamugonnomolako radio n'ebirala tuwulira n'amawulire nti saawa yonna yandigwa mu bintu n'afuuka minisita yakkiriza amateeka n'obukwakkulizo Twaha Kagabo yakkiriza amateeka n'obukwakkulizo abo bonna ba NUP ono yajemera amateeka n'obukwakkulizo kwe kubonaabona kwayitamu era akalembereza kayina abakassawo bali abo maama we ne speaker wa parliament owekitiibwa Among be yamulambulako mu ddwaliro n'avaayo n'akola lipooti gyesaagala kwogera wano n'ategeeza maama w'omubaka n'amugamba kkiriza omwana tumujjanja twalirizeeko kaseera ng'akyakola ki ng'akyali mulamu naye nga nzaba okubategeeza nti bw'osalawo okusiga mu nnimiro ya sitaani kkiriza nti ojja kungula ekimubonyaabonya kusiga mu nnimiro ya sitaani ne Hassan Musa wamu ne Tamale Henry kampumulemu katono ate tutandike program olunaku olwaliro kampumulemu nzije Anyfic Media niyanzige asa ninga bokola ko honorable twa taga kweda nga tutandika n'ensonga yaffe olunaku olwaleero tulina ensonga bbiri katusokekemu then nenda tukisobole okuba nga tugiwunzika ensonga esooka twaga tunuulira nguudo z'eggwanga lyattu lino Uganda enguudo zino bazikwata ne baziteekamu n'aba-SFC ndowooza baatukisa ne balaba nga wabe baziwadde tebasobodde kubanga bazikola bulungi sente tebaziraba amayitire gaazo naye ne-SFC bwe yajja sinnalabawo kye yakoze kyanjawulo ate ndowooza baliwo bagisinze nako kawaki ndowooza bo balina kye batulaze nti luguudo lwawano lukoleddwa olwawano lukoleddwa sirina kye naalabye onalibakisa ndakiika nnyanya nsaba tuzikozese neyanza mukama wange okumpa omukisa okwogera ku nsonga eyo kubanga eggwanga lyonna erinaakula oba ensi yonna ng'enaakula economically okubeera nga ne economy esobola okukula eteekeddwa okuba n'ebintu nga bisatu ekisooka eteekeddwa okuba ne security ekyokubiri eteekeddwa okuba ne kye bayita peace oba emirembe omanye ebintu ebyo byawukana emirembe gyawukana ne security ate mu ngeri y'emu ensi eyo eteekeddwa okuba n'ekintu ekyokusatu kyewandiise infrastructures nga nekisinga n'obukulu mu byo zirina kuba nguudo kubanga buli kintu kyonna kyonna ekikolebwa kiteekeddwa okutambuzibwa kive gye kiraga kidde gye kiraga ne gye kikolera wakati mu mbeera ey'okuba nti kitambula bulungi bateekeddwa okubaawo enguudo n'ebirala ne bijja bigobererwa amasannyalaze n'ebirala naye ebintu ebyo bikulu nnyo kyannaku nti tukyasobola okukaaba enguudo nga bannayuganda mu myaka gino ate n'omwana wattu era ebiseera ebisinga nze bwesikkana baganda bange bano ab'NRM bakagame mbategeeza ne mbagamba nti ebintu ebimu ebiruma eggwanga lino tuteekeddwa okubyogerako newankubadde oliwo NRM kubanga olumu oyinza okulowooza nti ndiwo NRM nnyo nyina okudifendinga pate yange fe tuli mu buyinza tuswala naye ebintu ebimu twetaaga ne tubyogerako objectively kubanga bitukosa ffenna olwaleero mu wiiki eno yennyini gye tuli mu kumalako oluguudo lw'Ekyengera Mwasanjala highway oluva e Masaka lwagwamu tuli ffenna era yunura naye kulaga nti oluguudo olwo lukola ki eruziba ekitali kibi kubanga kalami tezibaawo ne Dubai twalabye nga omuyaga amazzi na biki naye enjawulo eriwo ekulagira ddala nti gavumenti ya Bwanakagama ono yagwa kisemberayo ddala era tuli mu kusoberwa okw'ekitalo ng'eggwanga nti n'enguudo zennyini enguudo ziconnecting access roads ezo ziwandige nti luno lukutuse naye tusobola okuyita ku luno bwe tuti ne tuyita Nakaziba ne tuyita Kasenge ne walala tutuuke nga wala Masaka ne tukozesa luno olw'Empigi nga zo ate ziri mu mbeera mbinyo era abantu baafuna okusomoozebwa kwa traffic jam ku lunaku oluguudo olwo lwagwamu okutalabikangabo mu Kampala naye nga tulina gavumenti emaze mu buyinza emyaka 40 gagenda kuwera
Museveni kinesanyo kikwera okagenda sebo tobala mufuulo gaweddeko nga yembere mwe tutambulira nga bannayuganda kakati ebyo ne tubivaako bwe tudda ku ekyo bw'otunulira ffe tuli basajja balumi na balunzi naye osobola okutunulira omuntu ali ewaffe eyo ekiboga mu nsozi eyo ekalwayo ne mukafunda ng'ali mu lusuku lwe ajjamu amatooke naye nga n'emmotoka okugatwalayo eganone mu lusuku tesobola kubanga ne zino enguudo zino eza maaramu zino gavumenti eno obusobozi ereme n'obuteeka ku district level nti buli district at least ebeere ne road unit number esobola okukola ku nguudo ezo emaze mu buyinza emyaka 30 n'omusobyo eyerokera 40 eyo katuveeyo kale mu kyalo wala nnyo tugambe nti katujje Kampala Metropolitan kilomita 5 okuva mu kibuga ekikulu niwankubadde n'ekibuga ngenda kituukamu naye katudde mu Kampala Metropolitan mukono mpigi wano wakiso bwe watu naawe aweetoolodde enguudo eziri mu mbeera eyo mbi nnyo ekisusse kyova olaba nti n'ebitongole eby'amaanyi nga World Bank byavayo ne biteekawo ne grants emabegako eri grants bwe buvujjirizi nti World Bank esobola vayo negamba nti ayinayo program yakendeeza traffic jam ku nguudo ezo zimwasanjala oba zi highways neteekawo grants ezo ku nguudo naye olw'okuba nti gavumenti enejjudde n'obukenuzi n'obuli bw'enguzi World Bank yali yayimiriza ne grants ezo mu dda lino nga tumaze akawulu ka 2021 kano ndowooza nga World Bank naye eraba nti local governments ezisinga zikwatiddaamu abantu ab'opposition abanaabeera abeerufu mu bintu by'ensimbi yaddamu neriniwenga grants ezo era nsaba okutegeeza era nsinzire wano okutegeeza nti Nansana municipality nga municipality ezikula World Bank yatuwadde egenda kutukolera enguudo 5 mu mwezi guno ogutandika n'ogw'omunaana paka enguudo ezo bwe zinaggwa mu municipali yaffe eno ate tulina omukisa nti enguudo ezo zonna zonna 5 zalonedwa mu division y'e Nansana gye tukiikirira wano oluguudo Kazoring Road lugenda kukolebwa Dick Kawesa Road n'endala nyingi enguudo 5 zigenda kukolebwa mu Ggombole Nansana okulanga zigezaako okugyawo ki ne luno olulo lugenda kukolebwa na luno lwaffe era tulwaleero tubadde mu meeting consultative meetings n'abatuuze zatandise dda okulaba abagenda okuwaayo ebibanja byabwe meetings ezo sinze mbadde nzikubiriza naye olwokuba nti zino zitandika butandisi waliwo meeting ez'enkizo zetugenda okubayitamu kubanga zinabaamu sigwe mundu okusoose nga tulaba abantu bano nga mubayingirira mubamenyera ebikomera mubakola biki nemutabawo kye mukola kakati ku luno lwaki nsobola nokiteeka ku record twagenda kubawo ekikolebwa sente olwaleero ezigenda okukola sizamwayi Museveni era ebakubanga program eva mu central government tewanindabyeyo nga njogera nawe kubanga ebya NRM byakiyaaye byakirimba oluguudo ono lwenkugamba NRM lutadde mu budget ku municipal yawo emyaka 20 nti lunaayibwa kolansi naye nakatulwadde lukola ki wabula tulina omukisa nti World Bank oluvannyuma okukola nti Nansana municipality ne municipal ez'enjawulo naddala eziri wano mu Kampala Metropolitan ze opposition kati obukulembeze obuliwo yasazeewo eddemetro grants ezo kakati nzija nti gavumenti ne tujja ne tutuuka ne mu Kampala wakati olwaleero tewali kibuga kyonna kale katwepimire ku standard yaffe ya East Africa nga capital city y'eggwanga tugeze Kigali yeye Rwanda ng'erina enguudo ezifaanana eziri mu Kampala oli asobola okugamba nti Kigali kale biki n'ebirala nsi ntono katugendeko e Dar es Salaam mu Tanzania tosobola kusangayo nguudo nkyafu nguudo nkyamu nguudo za binnya ng'eziri mu kibuga ekiri Kampala kale Dar es Salaam katugende nti munene nnyo balina resources nyingi katugendeko Kenya ne Kenya tosobola kusangayo nguudo nga ziringa eza wano mu Uganda mu kibuga ekikulu mu kibuga ekikulu ekya Kenya tosobola zisangayo Nairobi tosobola kusangayo nguudo kati Uganda wano mu Eastern Central Africa ne mu East African Federation yonna kiri ku record Kampala kye kibuga ekyasinze okuba n'enguudo embi naye lwaki lwa bukulembeze bwa Mwami Museveni oli ayinza okugamba nti road mayor wa FDC naye fena tukimanyi entambuza KCC egyetambuzibwamu ennaku zino nti road mayor yasigala nga nawa ceremonial road mayor takyasala nawo ku nsonga bweziti nti luno oluguudo lukolebwe ti wabula ate nezaagadde okukolebwako
Lord Mayor avudde n'akulaga nti obubbi bw'enguzi obubbi bwa ssente bwetobese mu projects ezo tebubanga Kampala. Meya Mulyanyama ng'owunzika n'aŋŋamba nti ate Lord Mayor naye alemesezza nnyo enguudo wano mu kibuga Kampala. Oli era simanyi bwana Mulyanyama muwanye ekitiibwa naye ekizibu ekiriwo nti bwe tubeera ffe mu council zaffe gye tuteeseza ebiseera ebisinga ffenna tweyagaliza kubanga Mulyanyama wa Nuupu wange naye nze siri mukulembeza ayagala ennyo okukyamuukiriza abantu naye njagala okutegeeza nti Lord Mayor kyakola gwe mulimu omutuufu yadde FDC gwalina okukola nange ne bwe nandibadde Lord Mayor gwe mulimu gwenkola mbuuza gutya tosobola kuŋŋamba nti standard y'oluguudo World Bank oluguudo olukolebwa mu Kampala wano erubalira ku biliyoni 3.5 nga luliko amataala luliko walkways abantu batambulira pavement luliko gata amazzi we galina okuyingira galeme kubanga nga amazzi gakwata mu bisenge by'abantu nga luli ku 3.5 billion standard buli 1 km wano e Kampala nga ba executive director ne engineer Luyimbazi bataddewo buli luguudo kilomita okuva mu kibuga wali eri ku Salama Road okutuuka emunyonyo oluguudo lwabadde yogerako nga buli kilomita baagala ogikozesa obuwumbi 14 obwa Uganda. Elias bwayimuka n'agamba nti nedda obuli wanguzi kale newankubadde twetaaga ekkubo likolebwe naye essente z'omuwi w'omusolo gulanti muzikosa bubi essente zandikoze enguudo 2 batekiniko baagala zikolera mu luguudo lumu kati awo Elias nze gwe mmanyi lulovulo ekyo takikkiriza newankubadde ayinza okulabika ng'omulwanyi w'entalo atayagala nkulaakulana kakati njala okkirize mmalirize bwe nti ebizibu byonna nga tubiina wano mu Uganda bigenda kubeerawo tubyogere kubanga ffe nga National Unity Platform simanyi oba bafunako omukisa okulaba ku manifesto yaffe gye twali tuyina nga tuyingira akawolo ka 2021 infrastructure naddala enguudo twalina manifesto ngeraga nti nga twakakwata obuyinza mu myaka 5 gye tulina okukwata obuyinza bwe tuti buli luguudo oluli mu Kampala Metropolitan Kampala kilomita 5 okuva mu kibuga Kampala lwandibadde lulina clearance era ye manifesto yaffe gye twali tutambula naye Museveni ne byabakama ne balemesa bannayuganda enteekateeka eyo era njala okusinziira nontegeeze bannayuganda bonna tugenda kubeera mu mbeera bwetti nga tuli mu mbeera ey'okusekererwa mpaka nga tujjeko ekizibu kya Uganda kino era nga yejje n'Omuseveni ekizibu kya Uganda yejje n'Omuseveni bajja musekerera ono sewo bajja musekerera ekizibu kya Uganda si Museveni ekizibu kya Uganda ate bano bennyini ate ye problem ati babuzaabuza tubawadde ssente okuva ekibuga Kampala President lwe yakijja mu mikono gya gavumenti n'agiteeka mu bannabyabufuzi bano oludda oluvuganya z'empompogoma z'ebinnya ze tulaba naye ate yamala n'akijja mu bannabyabufuzi n'akizza mu gavumenti ate baasigalawo ono njamuwa information njagala agende anoonye meeya w'e Kawempe amubuuze ku baani abasinze okutogera enguudo ennungi ani asinze okutogera enguudo ennungi eza Kampala kuwavayo n'agamba nti Yes, Lord Mayor. Enguudo ezisinga ono zagamba ezaali badde ziyamba ku jaamu kansala atikirira Makerere wali oluguudo luva ku lawundi ya Mochale olusalawo ne lugenda wali mu Katanga ekyamazima lubi nnyo luli dangerous wali luliko n'omwalo omubye ennyo abantu basobola okufiira ne Lord Mayor yagaana nagati bajja ddukola yagamba tebajja lukola oba sente zajja ngera sente bwe zigenda okukola enguudo z'ennansana bano ne bazisimbire kuuli era n'abantu basobola ozisimbire kuuli sente ze basimbidde kuuli zembuuza yes nti essente bwe zajja okutereeza enguudo za Kampala mu madivizoni ag'enjawulo bwe zaatuukira ku Weekitiibwa Ssaalongo Erias Lukwago yazigaana n'agamba tezijja kufuluma era enguudo tezijja kukolebwa netwebuuza ati kakati noonya Sserunjojo weddemu mubuuze Lukwago nguudo kize yagaana okukolebwa NRM bwe yajja mu buyinza saze na likodi nnungi tetwalina nguudo za kolansi ziwera kilometers ntono nnyo ekisooka tusoose ne tukola highway era Museveni yagamba ati genda buli luguudo olufuluma Kampala olabe oba sirukole essaawa lwaleero abantu baasimagiriranga mu mamotoka naye essaawa lwaleero bw'ogamba nti nsimbula Kampala ngenda ggulu kikutwalira butwaliza essaawa obanga abuukire ne mu nnyonyi
nguli ggulu teriyo highway teriyo highway mu Uganda Museveni gyatakoze okuva e Kampala ng'ogenda ggulu kikutwalira dakiika saawa busaawa obanga alinye Bombardier kubanga highway y'eggulu twagitereeza enguudo zonna ezifuluma ekibuga Kampala kubanga mmwe temuli bya bufuzi temuli bannakigwanyizi bajja nga bo bwe wabaawo puroguramu ey'enguudo ne bayingira mu kanso n'obukumbi oluguudo omusajja lwe yaŋŋamba nti olugendako n'eri yonna oba olengerayo nga watereevu wati so olukka enguudo eziri expensive genda ng'ogenda ekisolo olabe enguudo gavumenti ze yakola eziyita mu nsozi nga weetoola bwoti ogenda naye olaba ngadde emabega nga ssente zaffe zamwe wa musolo so naye Kampala ekyamazima bw'otuuka mu bitundu bya Kampala ebimu oyinza n'okugamba tituli mu kibuga naye nga mbeera y'abano nga balukwago kati kankubuuze ejjinja ku bridge yes baali bakalukola ne luddamu ne luggwamu yali road mayor ati kakati teyali road mayor awo yali baali ba contractor banga oluguudo twaluteekamu ssente ba contractor gavumenti ate abachina bakola lwe Rwanda oba lwe Mbale abachina ne babazze ne weziba ssente zino ezazze nansana ebankolagana ya gavumenti ne World Bank okiwulira kubanga gavumenti bwetateekawo partnership nnungi n'ebyo ebitongole oba n'abavujjirizi tesobola era kukolebwa ngera bwekwedde ekyokulabirako nti Lukwago yagamba era ssente zaaliraga zaali ziva mu World Bank kasigenda kukola nguudo n'agamba no n'azigaana era enguudo tezaakolebwa so olutindo bwe lukolebwa agenze n'ayogera ku luguudo lw'e Masaka lumaze ebbanga ki myaka na myaka ng'ate ssente zaffe zamwe wa musolo wano okuva Kampala mpaka Masaka nga ssente sinneewole ffe twalukola ate era tulina pulaani tetuli mu bine gavumenti yekisiikirize mu balina manifesto egenda kukolawa Masaka Road okimanyi bulungi nnyo nti tulina Masaka Busega Masaka highway tuli mu ddukola olw'empigi lujja era Museveni aligenda okulayira mu 2026 nga kisanja tumaze mu esanja ekirala lujja kuba luwedde babakola misana na kiro so enguudo bw'otunuulira ffe abatambula nga twetoola Kampala enguudo ezisinga Katinga Kawempe olaba nti eyo Kyebando Kisaasi Kanyanya no branch enguudo zonna za kolansi naye obuzibu buli wano mu Kampala Central mu bitundu ebimu nti buli tubeera twogera ku buli babeera ba kanso ng'eteesa ku nguudo meya abali mu buyinza panga opposition batuwambako ekibuga ate meya wa Kampala Central WNRM si WNRM naye obuyinza buva ku State Hall meya wa Kampala Central WNRM anti obuyinza buva ku State Hall kubanga yagabanyizaako bano kubanga meya kugambe buuza ow'eddembe omubuze ani asinga okutogera enguudo wano mu Kampala bw'atagambe Lukwago nyenno saa yonna bamujjako ani bayita honorable abanno bajjakani ayi katanzo kwogera ebitasaana so naye nga ekibuga Kampala twenyamira wamu kyekyamazima waliwo wootuuka kena lukusapolo ebinya biringa binya buli wootuuka ne waba Kampala Road olaba kolansi naye nga binya byereere so tusaba ekisooka bannabyabufuzi abaleetebwa abo meeya ne kesi bakansala batwala ssente empitirivu nnyo naye kati tebalina mugaso zensaba Kampala Museveni addemu obuyinza abweddize tusigaze oba tulina Idi Kisaka ne baministers bakole ogwabwe naye ekibuga kiswaza ekyamazima ekibuga kyo kiswaliza ddala ennaku nadde njogera naye musajja mu Nigeria twade leero nga ndaga oluguudo olulyawo wa Kiseka nangamba enguudo ezo abazungu be bazikola edda nangamba nti naye okuva etwafuna abakulembeze abaddugavu bakutunyunyuta mpaka oba waakiri abazungu bakomewo no si bakulembeze baddugavu bonna Lukwago yekka kyekizibu kya Kampala mu bakulembeze banga gwe yaddira mu bigere ng'oggyeko Ssebaggala meeya omugenzi w'ekitiibwa Ssebaana Kizito alina ebintu bye yakola omwala gwe Nakivubo yagukola sente yazikozesa bulungi era batugamba ebiseera ebyo yes bameeya baali bakyayinula Lord Mayor bwajja General Museveni yennyini yayimirira n'akazindaalo n'agamba wa ndi oyo Lukwago yasigaza ekitiibwa butiibwa nabijegere nabikufulu wabula buli kimu n'ebitiibwa byonna tubiyeemu amazzi kakati waliwo enguudo ezitakoleddwa ku mulembe gw'abazungu
essalo nga matabuta bw'ova Kasubi n'akulabye paka bakuli bazungu sibe balukozolo bw'ogenda Kabaka njagala okuva wali sebo ewasa abasajja Kabaka n'okwata ku lubiri bonna matabuta no ati sibe totuza ate mazungu bwaba ate abazungu baali banyunyusi olubiri essalo era olubiri lwonna no ate okujebalama yali mutuufu kubanga olubiri lwonna ati Lukwago alinako obuyinza obutonotono nkugambye buuza obutonotono aganya tobukozesa ani bwe kibanga ku 10 Lukwago ayinza obanga alina ebitundu nga 3 ebikola alemesa kugambya tunulira abakasasiro babadde nga balwanagalina essaawa ennaku zino alina kikampani kyagala kijja kisoloze kasasiro waliwo ne baminisita gwe baleeta kugamba ekibuga ne kimala wiki n'ama nga kasasiro ajjudde nga lwankayana nayanza mukadde wange naye nzaba n'abawuliriza bafuna ekifaananyi ekituufu ekyamazima etteeka eryakolebwa eritambuzibwako Kampala omulundi guno lyaleka Lord Mayor Erias Lukwago ng'okusalawo kwe almost kulinga ebitundu 5 ku buli 100 era mu kanso zino nze nyina omukisa ntula mu kanso ate kanso yaffe nga bwekola neya KCC ye bwekola ebiseera ebisinga Mayor fene waffe akyasobola okulagira nansana municipality ne divisions Mayor waffe akyasobola okukola ki naye walimu Erias Lukwago executive director ne ba minister bwe batuula ne bagamba tugenda kukola enguudo zino na zino okuva mu grant eneze Mayor ekisookera ddala omulimu gwe yasigaza gwe guno wano ne kanso yonna awamu actually sinayi ne kanso yonna awamu asobola okugamba nti oluguudo lwa Saapolo luli mu Kawempe njagala lukolebwe oba lulina okukolebwa naye oluguudo luli Nakawa olubadde lugenda okukolebwa Nakawa eruziro olugenda ebutabika ku ddwaliro soke tululeke wakiri tukole olwo mu Kisenyi wakati kubanga business center gwe Lukwago nti asobola okukola location aga nti n'oluguudo luveeyo Kawempe ludde Nakawa era kyova abantu bameya b'amagombolola abamu nga ow'ekitiibwa Emmanuel Serunjojo w'eddembe n'ow'ekitiibwa Mulyanyama batandika okumulabanga omulabe olw'okuba nti ffe mu kanso gye tubeera bwe nzija nga nkiikiridde Kazo nwanirira Kazo mbasagala kumanya twahalwanirirawa kyokka Meeya olw'okuba nti ye buli wamu bamulonde Nakawa bamulonda Kawempe bamulonda Rubaga bamulonda buli wamu bamulonda alina okunoonya kye bayita priority mu nguudo luliwa olumaanyi luliwa olwetaagisa ennyo Lukwago kye yakola kamalirize na kano katono nnyo nsonga njagala kutegeeza Bwana Kagame n'abalala nti World Bank ono gyagamba nti yalese sente grant zaaliwoko naye olw'okuba nti zaali mismanaged ku biseera bya mukyala Jennifer Musisi World Bank nesokejjamu enta mu kukola ki era kyova olaba nti kati World Bank yasazeewo nti ne mu Kampala ejja kuteekangamu naye ate kati yazze mu Kampala Metropolitan kubanga ekimanyi nti eriyo obukulembeze obwalondebwa abantu obutewaŋŋamyako bweweŋŋamya era obujja okubeera obukolera abantu ebyo balina okukola kyova olaba nti mu Kampala World Bank tekyagaana kuteeka mbadde njagala omulengo mpadde ka information naye kampumule abantu bakerinde kampumulemu Enefic Media. Neyanze gakyaliko kola kyamaanyi nnyo ddala wetuwunzikidde nga tuli ku Honorable Kagame naye ensonga ng'abantu bakyagikubaganyako ebirowoozo wamu n'okugiwakanya Honorable Twa wange wadde olina kyolekera whistleblower mu nsi yonna akkirizibwa era ayambako bantu bannansi n'ebitongole bya gavumenti okumanya buli akewawe buli ffenna tunakkiriza nti twafuna rule of law omulodi wa Kampala yafuuka whistleblower w'eggwanga naddala mu kibuga wakati obubbi obunyazi obunyuunyuusi obukolebwa mu kibuga wakati obukolebwa General Museveni ne mutabani we ne muganda we General Sale nga bakozesa Minister Kyofa Togabye ne bakolesa Luyimbazi
ne minisa ajati Misa Kabanda Mchala kitaka talimu ne mukyala kitaka naye mwali ngato wadomulisi ne ba RDC abo bowulira abatano ne ba meya abamu abatandika okubakwatira ensawo nga babasuulirayo ku bukunkumuka kyekizibu kye tulina eri eggwanga ne Kampala ku nguudo zo neyanzege mwami Kagame nsaba onzike n'ensonga ekyamazima enguudo mu Kampala waliwo ezikoleddwa bwe ntandika kumenya enguudo ezikoleddwa mu division zonna ettaano obudde buyinza okuziba so kati ezo ezikoleddwa amaanyi ga President Museveni yes ne government ezitakoleddwa bunafu bwa Lord Mayor ezimu eziba zigenda okukolebwa Lord Mayor waliwo wayingiriza mu politics nakunga ab'ebibanja ne bata ezo tazibaamu olumu gavumenti emulemesa n'abantu ne beekyawa kati nyera kuwa ekyokulabirako oluguudo lwa Salaama lugenda paka Kiruddu era olaba gavumenti erimu kwegayirira abantu tetulina sente zisasula abantu wabula mwe abalina ebibanja mutuweeko waakiri 40 kubanga enkoleze ekolebwa ku nguudo ng'okuva Namirembe Nabulagala Road enguudo nnyingi ezikolebwa bwe zityo ne kansala ayogeddeko wano ekazo bagenda kutula n'abantu so olumu enteekateeka ya gavumenti olw'okuba nti ffe tukkiriza nnyo mu bantu ba bulijjo n'obwannannyini kubanga constitution yabawa obwannannyini ku bintu byabwe tumala kusaba tubane mutuweeko fuuti wano tugenda kuyisaawo oluguudo bwe bagaana sente ziba tewaliwo kisinga kuba kyabbe nga kukola luguudo luli expensive bwe tugamba kusasula abantu mu mateeka oyinza okwesanga eggwanika lisigala kkalu naye bwe tuyita mu kuteesa ntugamba nti bane tuweeko fuuti ne weziba 5 oluguudo luyitewo so kiba kitukoze bunye ne tufisa akasente ate kagenda kakola ki kagenda kakola naye njala kuva waggulu nga ngamba nti kisooka Lord Mayor ku nguudo ezimu ze tuba tugenda okukola akendeeza ebyobufuzi aleke tukole enguudo ekyokubiri sente eziweebwa Kampala ku by'enguudo bazongerekokko kubanga bino embeera y'okuleeta SFC eziba ekiraka enkuba sizoni emu n'ekijjawo naye erina okukola ki okukendeeza oba nerekebwawo nti oluguudo luba lwetaaga kuddamu nga bwe tulabye nti enguudo ziddwamu nga bulaba Lubiri Ring Road nga bulaba musajja alumbwa n'endala nti ziddibwamu ne ziteekebwamu ddala ssente ate gye nomuwozi kyekyamuleeta okulawula enguudo namulako ngamukuba ebifaananyi buli wali ekinnya buli awali ekinnya ne kati bikyaliwo ebinnya bikyala nti kaakati tosobola kujja kukola wantu nga tusoose kulaba buzibu buliwo kyakatwala omwaka gumu kitundu anti kati akyanoonya ssente kubanga kimukakatako ye yanoonya ssente ani anti kaakati John Muhoozi alina emikwano gavumenti terina ssente esobola kukola nguudo nga bwetuzeetaaga naye Jeno bwajja n'alaba nti luno oluguudo oluva wano paka Jeno Muhoozi asinga gavumenti emikwano Jeno Muhoozi alina emikwano nga ye ng'omuntu alina emikwano nga ye nga the first son ate lulijjukira abadde muwabuzi wa president so ng'asobola okunoonya obuvujjirizi n'akola oluguudo Kampala Road n'abanga luguudo lutereevu bulungi ne kati oyita Kampala Road olinga ali mu bikata ndi naawe tuli ku nsonga za luguudo Lord Mayor Ssalongo Erias Lukwago mukamaawo mukulembezeewo y'omu kuba kyasinza olemesa okitereezezza mukulembezeewo okusinziira ku bigambo bya Honorable Kagame saagala kugenda mu kkowa eryo naye njagala okutegeeza bannayuganda bonna nti mu butonde bw'abantu nga nange mwendi buli muntu Katonda yamutonda n'obusobozi bwe senga tukkiriza okweyambisa obusobozi bw'abantu be bayina ne tuweeyambisa okutuukiriza bye basobola oba ne tubakozesa mu department mwe basobola oba balina obusobozi senga twanguyira Jeno Museveni Katonda ne baamuwa omukisa n'awangaala emyaka 20 emirala nga ye president wa Uganda talina kyakyayinza tereza yadde ekimu okuleka okwongera okudibaga era buli lunaku Jeno Museveni lwamala nga ye president wa Uganda tudde emabega emyaka 50 Jeno Museveni amalwaliro ge yasanga mu Uganda yagatunda nga gaguza mikwano gye naye mwennyini enguudo ze yasanga nga namu aziwomogoddemu ebinnya zimulemi n'okuddaabiriza amasomero yagajjako amabaati abaana basomera mu miti so njagala okutegeeza Jeno Museveni olunaku lumu ne bamugamba atambulire kagaali oba kapikipiki
asobola okumanya ensi nti tuli mu matongo. Omusango gugwe oba omusango gw'abantu baba ataddewo okukola. Ani abasaawo? General Museveni talina gwassaawo nga minisita. Yeye buli kimu. Era baakusaawo n'oyagala obeere n'obuvunaanyizibwa mu ministry. Kati oyinza oluyimba Katumba bamala nti alina obuyinza. Obwaki? Obwawa. Atasobola yadde okulagira akaguudo akagenda ku luzzi nti bakayiseemu tulakita. Oyo abeera minisita. Oyitaba minisita. General Museveni ye buli kimu. Ye buli kimu iye ne muganda we Sale ne mukyala we Jeneti ne mutabani waabwe Muwoozi mpozi ne mukodomi waabwe Lwabo be basalawo buli kimu. Kagenderere mwami Museveni okudibaga eggwanga lino Uganda yakwata sente z'eggwanga n'azitwala ewaabwe Kongo ne zikola oluguudo n'akwata sente z'eggwanga n'azitwala e Rwanda ne zimba amasomero. Wano mu Uganda abawi b'omusolo ebitundu 95 ku buli 100 bali mu district 2 Wakiso ne Kampala. Naye bw'obanga obadde ova tugeze Tanzania biri bitundu bimekezo district 2 tax base biri bitundu bimekezo district 2 tagamba population bw'ogatta omusolo oguva mu ggwanga lyonna Kampala metropolitan Kampala n'emiriraano evaamu ebitundu 9 where Nyendo waliyo ki kumyawo program kama wange ensenene omusolo nsonyiwa genda maaso kale kyenjagala otegeeza bannayuganda tuyina omukulembeze eyawamba eggwanga n'asuula obukulembeze n'afuuka omunyaguluzi era tuli mu bufuzi bw'amatwale obw'omuddugavu munnaffe eyajja okupakasa atwale ewaabwe mu bufunze yali ku kyeyo tudde ku nguudo enguudo zenjagala okutegeeza General Museveni okwonoona enguudo wano e Uganda kagenderere andi tudde ku nguudo nezaayonoonye tuziwulire kati njagala okutegeeza General Museveni jjo yagenze ku kisaawe ekyo kiggulawo ku kizimbe kya mutabani we ekyahamu bakedde kuziba binnya nga bayiwamu ettaka ayite watamukuba binnya so kendekawo wenyini wenjagala tudde General Museveni y'omu ku boonoonye enguudo mu Kampala ye ne famire ye be badibaza eggwanga lyaffe lino lyonna kiki ekyabayizaamu mangu basobola aleke kukuwa binnya ng'ayitawo walaba wano naamu be yali ajja enguudo baazikola abakungu we bagenda oyita bagwira bannaabwe bo babakolera bannansi ne tusigala nga tudooba abakuyita mu binnya ebyo yandivunaanyani yali evunaanye n'abapakasi be kitegeeza bamutya si bamutya abo bamanyi nti be bakola ensobi kubanga bandibireseewo abisange ye mwennyini yalagira mutabani we akola ebyo gwe tokimanyi nti mutabani we yakulira ekitongole ekyaweebwa ssente ekya SFC okukola enguudo mu kibuga gwe tokimanyi ye mwennyini ne mutabani we ne muganda we Sale be basalawo buli kimu mwezi tegunnawera minisita omu yakubye essimu ng'asaba General Sale vice president ng'asaba General Sale akulira bonna bagaggawale amuwe ku ssente bakole oluguudo ewaabwe vice president omuntu asobola okulonda omuwabuzi we n'amala emyaka 3 nga tamusisinkanangako nga ye yamuwabula n'alonda minisita n'amala omwaka mulamba tamusisinkanangako nga ye yamuwa ebiragiro kati kyenjagala okutegeeza ye General Museveni omusajja yali oba nkyogere ntya abalaalo njagala obbagerezaako omulaalo baaba nga alunda ente bayina omukwesise gwe bakaza kati General Museveni talaba binnya era tabimanyi ye alabanga enguudo ezikolebwa era nga tuli ku matiribona okutuusa bannayuganda nga bo bakkiriza ne mwerondamu anaabakulembera ne mumbalaga ebizibu byammwe enguudo mbi amasomero temuyina ebyentambula bifu ebyokwerinda bibi amalwaliro mafu ne mutereeza eggwanga nga mufunye agendo dino naye General Museveni nkugenda bwe muwe emyaka emirala 10 talina kyasobola kutereeza kuba bino byonna kagenderere gwe tunuulira kankuwa ekyokulabirako wano ensala esinga okuvaamu ssente yensala eyawula Uganda ne Kenya naye oluguudo olugatta ku Kenya lufu lwaki terukolebwa tewali ssente kagenderere
General Museveni nambe yalieta azze wano bakola ku mulyango gumuyingize mu State House nga wabule ennaku 2 namu abeerewo eggwanga lye yakafuga emyaka 40 ate 38 njawulo eriwo ekisanja bwe tuba tukibala myaka 5 gye emyaka 40 kale kati kitwale nti Museveni ayina omukisa asobola otereza byonna byadibaza emyaka 2 natereza semateeka najjawo ekkomo ku bisanja bye yajjawo n'abitereza nazaawo ekkomo ku myaka natereza nti famire yesi yeyina okubeera mu buyinza mu buli kimu enguudo n'azikola amasomero naddamu n'agazidiza bannansi nga mukazi we minisita w'ebyenjigiriza nga abazzukulu be basomera Kenya. Eggwanga lyafa oluvannyuma lw'omutwe oguli kulembera okufa naye bannansi ne bagaana okukkiriza nti ensi terina mukulembeze yeetaaga okukwata tujeddize. So bannansi be batulemezaako. Bannansi kye kizibu ky'eggwanga. Bannakenya mu 2007. Bannakenya mu 2007. Awo ennyini. Omanyi President Museveni baamubuuza ku lwaki tava mu ntebe. Navyo naga nti nebyo ne bamulemeza ko. Era ffe tumusaba. Era naga tumusaba. Kino kampite wano kukibagamba. Kino kampite wano kukibagamba. General Museveni kolo yayogera mazima. Nti bannansi ba Uganda be balemesezzaako General Museveni olw'okuba tebanneekyawa kumanya kiki balina kolo. Tebamulonda. Naye tebamulonda ne tebanneekyawa kumanya kiki balina kola kugoba General Museveni. Olunaku lwe banneekyawa. Mu 2007 mu Kenya bannansi bayogeza eddoboozi erimu kekarembereza ke bayina olwaleero omukulembeze dda baba mulungi mu Kenya ne baba mubi ebisanja bimeka singa wano tukyusa obuyinza ne tufuna General Museveni omubi ne tufuna twaha obulungi abaako byatereeza asobola okuba omubi naye baavaawo ne tufuna Kagame oba kwezera asobola otereeza byenyonoonye ne buli woolemerawo n'ekirungi kyokoze okyonoona bwetebereza abantu 50 Museveni be yatta bukyanga kwata obuyinza gomanya abantu bameka emitwalo gye yakatta ng'alina obuyinza omanyi gye yakadde abasembyeyo abamanyiddwa ennyo ba 18-19 n'abeekaseese Genoreru okitegeera kati lino eggwanga lyetaaga bannansi okwebbulula tukkirize twegatte tulumbe twetaase ekitali ekyo